dira tere muntu kuddayo abajja kuddayo bayire bulenga waliyo ne show eliyo nga 19 is it 10 anti 10 na bulira anti 19 ya nemeddemu waliye bulenga waliyo shendale eliyo ndaya bayimbi bayimbi waliyo bawini nwaji ne bakindi sahaya era bagende babawagire expectations zezo chicho subira moyo show bajja chikuba bajja kuchikuba according to audience je mwabaddemu muraba eriso entitled mu bayimbi because bulenge no mulinga abaji wambye for good nedda this is not your first time bwichiri atera siyo yokka ewanto wasinga je tubade tugenda feri tukubivule tukuba bulenga yokka kati lwakuba mu bulenga je mutaddeko kati amaaso lensonga mwalabye kyabaddeyo naye Katonda abadde atambula nnyo naffe ewanto yonna je tugenda Katonda ekyo tubadde tukola bwetu. What is surprising people nti soona ne Mbaziira Tonny mugenda ku scratching just ku scratching byuma nokogera no muyimbi ne bamukuba obuchupa ku stage what is the chemistry behind it nedda si ku scratching abu scratchings I don't know just fe mu byonna ekigambo Mbaziira Tonny ne kigambo soona Ben brand definitely ngovudde kwecho abantu bagala bitukola ebinyanya whatever you may call it ninga gochobo manya anti kati fe echa fe it is a combination of so many factors irwa kubakati mwe emphasis mwajiteka kwecho nti ebinyanya ninga it is a combination of so many factors olusi mweze mutatunulira nga nakutunulira ninga byebinji abantu abatu wagala abo ngabo yinzo gobola abatinyo babanji necho nnaje kiri wachite muyimba iyo kuyimba ee kati lwachi togenda nobuza ka million nti gulachi tokola ku radio bako tv buli nata yagala nyo kube byuma buli muntu alina Katonda kya musindi kokola era bo malirizanga tusaze o direction jyo kwata Katonda solo kutunulya nagana echi no chana change chenna sindi ka kunsi kiriyo kibyangata nabo byangatanyi ah nakotwala ngato nacho koze kiri yao masaka mwavayo mutya baba sibirira dagala tewali dagala libasibirira chichituwala ndoza vida kudabine bigambo mbio gede nyubo unogenda wetegeleza interviews zenye nzenko la kutv ni radio zenye nja ulo mbaga ambie nyo ila still na katika nchogere ba programmers haba programming ila tvs na haba programming ila radios uwaluwe bintuwe bintuwa bantu bivagalo ukulaba angate mbilo oza angako bimubu usa amaso abantu baagala okubira ba nga mamule mede nyo kubine ebyangu ebituukirwako so kati nsubira mwecho bonobo channelize ya kudayo tegere chenze zemu orutambula orutambula mu ba celebrities e wasa na comeback season chokwata ku remote yo sigala ku BBS telefina tukuwa utambula mu ba celebrities.